Uganda Insurers Association erese enteekateeka etaasa ebyamaguzi byo mu butyabaga bwonna. Okutaasa ebyamaguzi byo ng'oyita ku www.uia.co.ug. Obutale bw'ente, amata n'ennyama buggaddwawo eri abalunzi n'abasuubuzi mu disitulikiti y'e Lyantonde. Walabira bino nga teri mulunzi, musuubuzi w'amata oba omubazi w'ente akkirizibwa kugula oba okutunda ente, amata, omuzigo okutuusa ng'obulwadde bwa kalusu buwedde mu kitundu ekyo, nga Dr. Ronald Bameka bw'alambulula. Talowo okuguza, talowo okutambuza, talowo kugula ente, embuzi, empumu, n'okubaaga, talo kubaaga. Ekiragiro kino kikosezza abalunzi ab'enjawulo era bano okuli Deo Gracious Bosa ne Abel Mugisha. Bagamba nti mu bulunzi bw'ente mubadde bafuna ensimbi ezirabirira amaka gaabwe. Kalusu atubonyezabonyeza, kalusu atambula nga bumanyi omuliro mungi, oluyira lw'ekyeya ensinga yakala bulungi, adduka sikiriza ne nakukiriza. Tuuza nti amagezi ge twakozesa nina twagakozesa kiki ekiriwo. Nawe ndi awo ezagisimbabwe omufamu yasebebwe. Baasanga. Ye ssentebe wa LC y'okutaano e Lyantonde, Fred Muhanja ategeezezza nti enteesa wa 20 zifudde olw'obulwadde buno nga n'endala nnyingi endwadde. Mwenatekitwizira niwe pulezidenti wa kegombolora okwokulyamu pulezidenti wa niwe chairman wa security. Abakulembeze bagamba nti analemererwa okugoberera ekiragiro ekisiddwawo okuziyiza kalusu wakuvunaanibwa. Tuto karantiini tugobe okumanza mu kitabo kwonkaba kugiremeza era n'abayizi kwonka ekikubaleetera okugiremeza n'obutamanya. Nalingire kuhamya abaliisa mundi omu mbiikiriza ekintu ekyo kigire kitakikolwe tinyine ebingi ebinkuzabigamba kasita twikirizana katugumize mututambuza ekintu. Yabiteeka mureke bibiteeka n'abeeshengereza ebyente naakimanya gye ngwaho ekigambo ky'okutwekanisa n'okutwala ente kurugaha n'okuzaaho omwanya ogundi. Yo mu disitulikiti y'e Kiruhura ku muliraano gw'e Lyantonde, abasawo n'abakugu batuuseeyo mu bitundu okuli Kyekyenkye, Nyakashashara ne Kyakabunga okulaba ekiriyo era nga basomeseza abantu ku nnonda ey'omulembe. Kwena ng'amafaamu gaabo bashanja abazaire baabo bakore ekintu nk'ekyabo, bakore nka patanazi, bareke kukora nka dependence. Ndiyo ningezaho kugira ngo developing ente zijye mu cyaro witu developing na bamwe abalisa abakwetaga ubuyanzi bwanjye. Sunday William yakusakide kuri